sb4 media bamutabukidde ku story ya Asia Eddy ne Chalse ebyokuba kwataganya ne babeera nti munange bali mu relationship bibino ate abantu abamu bo tebakyesanyukidde genda kubanga ate mbikutuusaako mu bujjuvu naye nga mbaniriza mugye baleko gyonna hajomwake donako olwaleero okubanga ate mugikwasaganya bamikwano kansuubire nti gibatambulira ddala bulungi nnyo mukama katonda yeebale nnyo abankumidde gwe atana subscribing agenda maso o subscribing otekeko nakadde ako obeerenga ofuna notifications bulwenteeka video mpya ate gwe eya subscribing edda tusimira ddala tojjanga okwo ayinayo comment gireke mu comments section video gimpeere like ate tweyongereyo story ya Asia Eddy ne Chalse eno efuuse ensonga wano ku YouTube ssaako ne ku mukutu ogwa Facebook impoze ne ku TikTok ababiri abo ate munange engeri gye baasisinkanamu sb4 ye kayungirizi sb4 yasooka kubanga ate asisinkana omukulu amanyiddwa nga Chalse era nga munange yamusisinkana ng'ali ku kyalo kyewaabwe kubanga era Chalse gy'abeera ku kyalo ky'aba sb4 so yamusisinkana ate munange kwegamba ne bakwataganira ddala bulungi nnyo ate yagenda okulaba nga ne Asia ate munange ku TikTok abaana bamutimba kwegamba sb4 n'asalawo n'anoonyaako ne ku Asia oyo era n'amufuna so we yamufuna Asia n'asalawo kubanga ate munange Asia ono amusisinkanya omukulu amanyiddwa nga Chalse era we baasisinkana kwegamba fenna video eyasooka twagira bamunange sb4 n'abakwataganya bulungi nnyo n'abatwala ku kefu si kwegamba n'abakolera ka shopping ate ne bakwataganira ddala kati ekyasinza oleeta obuzibu olunaku olweggulo ku valentine munnange nga we mwabirabye era ng'obufaananyi bwe bwayitinganye ssaako ne video mugirabye waneno ku YouTube nga sb4 adide Chalse ssaako ne Asia kwegamba ate n'abatwalako ku valentine banyumirwe obulamu naye ate mu video eyo munnange ate mulimu wali Chalse bwe yagambye nti agenda kubanga yeewangulira Asia kwegamba agenda kumuwasa amutwale ewaka era ne Asia naye n'agamba nti asiimye omukulu amanyiddwa nga Chalse kwegamba amusiimye mu bintu bino ebyalaavu naye ate abantu abamu munnange bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno era abamu bo tebaabisanyukidde bagambye nti sb4 kye yakoze munnage mbu si kirungi bo abamu bamugambye nti sb4 ku mulundi guno ate tetwakutegedde okuddira abantu munnage nga waya teziriiko bulungi ate n'obagatta kwegamba n'obakwataganya naye abamu era ne bamugamba nti sb4 ababiri abo bagenda tuka ekiseera ate munnage okwegamba babeere bonna mu nsonga za laavu naye ate Asia wageza n'afuna olubuto munnange tovaayo ate n'ojja n'otusaba obuyambi ate ng'era mu ngeri emu n'omukulu amanyiddwa nga Eddy mezaya abamufollowinga ku mukutu ogwa Facebook mwandiba nga munnange post gy'akoze ate nga mugirabye Eddy mezaya avuddeyo n'agamba nti ye nga ye omuntu alowooza nti munnange si kirungi era omuwala alinga gwe bali mu kufoosinga mu kintu kino era ye omuwala Asia embu olabira ddala nga embeera ze zonna zonna ng'asisinkanye Chalse ng'olabira ddala nti no bamufu sinze bufoosinze era n'agamba nti n'omusajja oyo Chalse munnange gwe bawadde Asia musiru nnyo n'okusinga ate omuwala era n'agamba nti tekisoboka kubanga ate omusajja oyo Chalse munnange ku ngeri gy'atawa Asia kitiibwa kubanga we bamala okusisinkana ate ne baawukana munnange nno ye Chalse adderi ate n'atandika okwogerera Asia ebigambo n'agamba nti Asia mubi kwegamba n'amwogerera ate ebigambo ebitali birungi nga ne ku mulundi guno video gye baasembyeyo kubanga ate munnange kola ye Chalse yazeri n'agamba mbuno Asia amaaso era yenna yabadde atunula nga akanyonyi kwegamba bwato bwe yagambye naye ate ye Eddy mezaya avuddeyo n'agamba nti ku mulundi guno sb4 ate munnange teyamutegedde bye yakoze teyandibadde nga akola ekintu ekyo kwegamba n'abasisinkanya ate nga bonna waya teziriiko ate nga Chalse mukulu nnyo ku Asia ate era n'abantu abamu Eddy mezaya munnange bamuwagidde olw'ebyo byayogedde mwe abamufollowinga mwandibanga ate munnange bino byonna nga mwabirabyeko dda w'ogenda n'osoma wali mu comments section olabira ddala ng'abantu abasinga ate bali ku side ya Eddy mezaya olwa post gye yakoze ate bo abamu bamugambye nti Eddy munnange ebintu bino olabika nga gwafunye bufunyi kasajja ku mutima ye Chalse ssaako ne Asia fe batunyumira munnange kubanga ndowooza ebintu bino babikola kubanga ate munnange basanyusa bafanzi baabwe obanga basanyusa abantu b'oku social media kubanga abamu bo bagamba nti tekisoboka kubanga Chalse agenda kubanga ate
ate awasa Asia nga ne Chalse munange bakyamulabirira ate Asia ekwegamba ye wabera ne Chalse olabira ddala nga balinga gwe bakaka naye nga ate bo abamu kwegamba story eno yo yabanyumidde ate bo abalala bakirabira ddala nga munange bo sb4 kyeyakoze ku mulundi guno ate si kirungi gwe munange okyogerako okyeyengera kusaba ate oleke comment wansawo mu comment section naye nga ababiri bano Asia saako ne Chalse bo bafuse ensonga ku social media banange abantu abamu ate bo banyumiddwa story yaabwe ate bo abalala nga we mbagambye nti munnange tebabisanyukidde era bo tebyabanyumidde sb4 byakoze okubanga yabasisinkanyizza ababiri bano Asia saako ne Chalse naye nga ate embeera yo bwete bweri wabula ye musajja wato sb4 tanaba kubanga avaayo okwogera ku nsonga eno era wanaba ajogeddeko nja kudda munnange ate mbibabuulire naye nze kamba sibulire wano tusinkana ate mu video enaabereze ko mbagala nnyo bye bye. So smart. What? Yes, I'm so smart. Tunagawa? Kenda wa Asia. Kolaji. Ku Valentine Day. Kumulaga Valentine. Kumulaga Valentine Day. Yeah. Valentine chechi. Valentine. Tegeza olunaku oba abantu ndoza abagalana. Wala kudako ko mukwano. Wazi? Wala kudako ko mukwano. Nse. Kosi najira koko nobera mukwano noyagala omuntu no lambo gwonna nenda ko mtu mulambo wange ono asem chalo wa kumeka mwe walo ya gaddeko za wanga wa ku wa kutano tugende auda auda mutu tugende wewe kwa jepo na kwa wansi kala kola kwa wanga wote na bayo maso ni wota mputa kat kola kwa bodi. So smart. What? Yes, I'm so smart. Tunagawa? Kenda wa Asia. Kolaji. Ku Valentine Day. Kumulaga Valentine. Kumulaga Valentine Day. Yeah. Valentine chechi. Valentine. Tegeza olunaku oba abantu ndoza abagalana. Wala kudako ko mukwano. Wazi? Wala kudako ko mukwano. Nse. Kosi najira koko nobera mukwano noyagala omuntu no lambo gwonna nenda ko mtu mulambo wange ono asem chalo wa kumeka mwe walo ya gaddeko za wanga wa ku wa kutano tugende auda auda mtu kutte tugende wewe kwa jepo na kwa wansi kala kola kwa wanga wote na bayo maso ni wota mputa kat kola kwa bodi. Muna Uganda oli bweru oba oli Uganda inga wandi etaze okuzimba naye ngono nyaza company zikubuze kamba njulire aba Invention Plus Group inga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola plan ye nyumba ne bagizimba inga eri ku mutindo bakola enzije na madinisa ebyabulikika basangibwa nsanje manja abaitaze bakubire ku namba zesimu ezo wa manga tojja.